Omusumba w'essaza ly'Ekereziya ery'e Masaka, Bishop Severus Jumba, alabudde gavumenti obutasuulirira basawo n'obutasika muguwa nabo, wabula okusala amagezi ku ngeri y'okukolera wamu okutuusa obuweereza eri bannayuganda. Omusumba Jumba bino abyogeredde ku ttendekero lya International Paramedical Nursing and Difference to Timaya e Nakirebe mu disitulikiti ey'MPG, mu kutikkira abayizi abasubye mu 2008 abaakugusa eby'obusawo. Bino nno byajjidde mu kiseera nga wakyaliwo okusika omuguwa okw'amaanyi wakati w'abasawo abatabi b'ekibiina ekya Uganda Medical Association ne Minisitule y'ebyobulamu ku ky'okugoba abasawo abasoba mu 7 abaayambako mu kujjanjaba ekirwadde ki COVID-19. Gavumenti beegamba nti mu kadde kano terina nsimbi za kubasasula. Bishop Jumba agamye nti abasawo bakyetaagibwa ddala mu ggwanga lino okuwe n'obuweereza bwabwe, era abuuliridde abasawo abo obutakulembeza nsimbi wabula obuweereza. Awo nno buvunaanyizibwa okusookera ddala obwa gavumenti okulaba nti abasawo baffe basasulwa bulungi, bakole omulimu n'omutima gumu, newaakubadde nga tebakulembeza ssente, bakulembeza kutaasa bulamu ate oluvannyuma bafune ekibayimirizaawo n'amaka gaabwe n'okuzimba eggwanga n'okuzimba enzikiriza zaabwe, oba ekereziya, emizikiti, ekkanisa. Kyokka tulaba embeera ebyobulamu gye birimu, awo nno buli omu mulimu gwe okufungiza. Omuntu owa bulijjo enfungiza yange esooka kwe kulaba nti neetaasa endwadde ezeewalika naddala eziva ku buligo, nkekkereze nneme kugenda kujjanjabibwa okutta obusa enjoka ze nnalisobodde okwewala nga nnaka buyonjo. Dr. Grace Steven Seruyange akulire ttendekero eryo awanjagidde gavumenti okendeeza ku misolo egisoloozebwa ku matendekero ag'obwannannyini, era n'asaba abayizi abafulumiziddwa okwetandikirawo emirimu. Era abasawo betufulumiza bamanyi okwetandikira emirimu, ensonga lwaki nasobola okubasakira ebyuma nembayigiriza n'okutandika emirimu. Ensi yonna yeetaaga abasawo. Omulimu bwe guli kukulemye ku ggwanga gino, genda ku intaneti osawe omulimu mu ggwanga eddala. Era abasawo betufulumiza basobola okukola mu mawanga gonna, tebali limited mu Uganda yokka. Sente wa disitulikiti wa Kisoma Kyalonga bwanika asinzidde ku mukolo guno n'asaba gavumenti eyongere okubunyisa amatendekero aga waggulu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'okuyamba bannakyewa abeewaddeyo okusiga ensimbi mu Uganda. Mu bikozesebwa tulina ebbula mu bakozi, akati bw'osanga omuntu owa bulijjo nga ye akikoze atakuŋŋaanya musolo n'alengera wala okusinga ate ffe abali mu gavumenti, bagamba nti entasiima ebula agiwa. Mulanga gwenyinza okwongera okuba be bazadde okulaba nti kati guno bwe budde okulengera wala. Bwe tusomesa abaana baffe emirimu egy'omu mutwe nga giyamba omuntu owa bulijjo, kiyamba nnyo ne waba ayagala okutuuka w'asobola okutuuka okusinga amatendekero ge tuyingiramu kati nga gaakusomamu awakufuna diguri. Gavumenti etandise okuzimba ekifo ekigazi ennyo mu kibuga eky'Entebbe mwe bagenda okukoleranga passport, endagamuntu n'ebiwandiiko by'eggwanga bya bannansi. Ekifo kino kyakuwemmenta ensimbi obuwumbi 40 kyakuzimbibwa kampuni ey'amagye eya National Enterprise Corporation. Winston Katushabe, Kamishona Ministry y'Entambula n'Emirimu, ategeeza nti ekifo ekyo kyakendeeza ku nsimbi ennyingi ezisasulwa abantu okufuna ebiwandiiko eby'enjawulo. Katushabe yasinzidde ku kampuni ya Uganda Statute Printing Company ku Nasa Road mu Kampala, n'ategeeza nti driving licenses soba 24 ze zaakolebwa kampuni eyo okuva lwe yaweebwa omulimu omwaka oguwedde. Kakati mu mwaka gumu system ya temazo producing of issuing a permit emparo abiru mwena ne nkuminya chikumi nana mwenda kutaje pia feito abade na yoya mtuara asati na inga mwemanyi abade ne challenges nga COVID ya affecting some compliance atene chalara system zinga mwemanyi orusi system na zozi vera mune challenges kakati interfaces okuwa permit okufuna permit okuva ku UDRS oyino kubera ne national ID naye olusi information eva mugundu munira interfacing ane system yafe olusi rwao. Katushabe agambye nti wakyaliwo okusomoozebwa okw'abantu abakozesa ebiwandiiko ebijingirira okufuna okufuna driving permit, ekivuddeko n'obubenje bw'ebidduka okweyongera ku nguudo za Uganda.
chaine mu cases of forgery abamu bagenda bagala forging through driving schools na yekati bino we baja ku system tubakwatira ku system and I think we have so many cases where police ageza ku investigating a cases zino katosobora kufuna driving license ngatoina national ID so oluso wabira mu abazungu chibaita discrepancy aina amanya asatu ku national ID na yeku driving license ya semba yo aina kwa amanya abiri. Andrew Kagoda, member oluchiko oludukanya kampuni ya Uganda Statute Printing Company ategezeza ntibalika ifubo okusembeza empereza mbantu abali wali nnyo nabo abali mbibuga ebito ebibambya kagunji bwawo nga biyambisa ebyuma ebijja. Abakulira ebina by'obwannakyewa mu disitulikiti y'e Kalungu bawabudde gavumenti eteeka essira kuteekawo embeera ejja abavubuka mu bwavu kikendeeze ku muwendo gw'abavubuka abeenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru yalina ebisingawo. Aba NGO Forum wekalungo kulaja nda government bwebati babadde kunana hotel mu kibuga Lukaya mu dialogue yategekeddwa ekibiina ky'obwannakyewa ki Uganda Muslim Youth Development Forum ekisinkani ebitongole by'obwannakyewa ekalungu saka abakulembeze n'abakozi ba government ekalungu n'abantu ba bulijjo mwe bakubaganyiriza ebirowoozo ku biki ebiviirako abantu naddala abavubuka okwenyigira mu bikolwa eby'obukambo obusukkiridde na ngeri ki ey'okumalawo ebikolwa bino ng'ezimu ku nsonga ezinokoddwayo naddala mu bavubuka be bantu obutaba na mirimo saako obutaganyirwa mu nteekateeka za gavumenti nga kino kiviirako bangi ku batuuze naddala abavubuka okwekyawa ne benyigira mu butabanguko obusukkiridde kyokka Muyingo Henrepo owa Uganda eyenkya erono nga yakulira NGO Forum ekalungu ategeezezza nti pulogulaamu za gavumenti nnyingi ziretebwa mu kalungu kyokka ng'abatuuze mu masoso g'ebyalo tebasoose kwebuuzibwako gye biwunzikira ng'abatuuze ebintu bino babizize ekyono n'ensimbi ez'omuyi w'omusolo bwatyo Muyingo Henrepo ategeezezza nti gavumenti esaana etalage buli kyalo mu disitulikiti y'e Kalungu erondobemu bice abavubuka bye basobola okukola bye beeteekamu ssente. Tusaba gavumenti etuyambe emapinga abavubuka ku buli kyalo abavubuka bwe baba bamaze okumapingibwa basobola okubeera nga bateekebwa mu bibinja na biki bye bakola ekintu ekyo kijja kutuyambako nnyo okulaba nga tugezaako okukugira emize egyetaniddwa abavubuka naddala ng'ebikolwa eby'obukambwe ate basobole n'okubeera nga beenyigira mu nkulaakula. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Mu by'emizannyo ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka mu Uganda ekya Uganda Netball Federation kitandise ku nteekateeka ez'okusonda ensimbi ez'okuzima aka g'omuzannyo gw'amatongole. Olwaliro abakulembeze b'omuzannyo gw'okubaka nga bakulembeddwa mu pulezidenti waabwe babiri ekityo Sara bakyaliddeko minisita onakuleggulu bakyalidde minisita w'ensonga z'omunda Jino Kahinda Otafiire ne bamwanjudde enteekateeka zibalina ez'okuzima maka g'omuzannyo ate n'okwebaza olw'obuwagizi bazzaamu omuzannyo ogwo n'okusingira ddala mu kiseera kya COVID-19. Babiri ekityo agambye nti ekibiina kiteekateeka omukolo omutongole ogw'okusonderako ensimbi ogunaaba ngenda kusomweza abiri mu nnyo omwezi ogw'omukaaga ku Serena Hotel mu Kampala kyokka ng'omukolo ogwo tegunnabaawo. Olunaku lw'eggulo baatandise kaweefube okutuuka ku bantu kinnoomu okubasaba obuwagizi bwabwe. Kahinda Otafiire bano yabasuubizza obuwagizi mu ngeri yonna nga baana abasobodde. Uganda Netball Federation yeetaaga ettaka lya yiika 5 mu bitundu naddala Mukono, Kampala ne Wakiso okuzimbako ekitebe ekyo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Omuzannyi wa firimu ow'erinnyo mu America Willard Carroll Smith amanyiddwa ennyo nga Will Smith mu butongole Alekulidde mu kitongole ekigaba engule y'abazannyi ababasinze okwatiikirira mu katemba ekimanyiddwa Oscar Academy nga yejjusa kye yakola wiiki ewedde ku mukolo gw'okugaba engule bwe yakakana ku kazannyirizo omu Chris Rock eyali kalamalaba omukolo ogwo n'amupaca oluyi mu maaso g'abantu. Ku mukolo guno ogwetabwako bannabitone enjolo eri mu America nga gwagobererwa nnyo abantu bangi okwetoola ensi yonna. Kazannyirizo oyo Chris Rock aliko engeri gye yasaagirira n'agenda ayogera ku muka Will Smith ayitibwa Jada Pinkett nga amuyeeya olw'okusalako enviiri.
Will Smith iti ya mulinda kubimalayo ya mulu mbida unagenda ku stage na mpacholu hii na agatako kumula bulanti ave kunsonga za makage. Echa kulipo Will Smith chaka ngabantu banji abali mchisawe chibia masanyu era ero kuvolo na olwe kuvolo bigambia debi itinga na binji. Kakano Will Smith akulubu usebaluwa na langirida mbutongo lingabu Alekulidde era HFO chechoba memba mu Oscar Academy ya chijeyo nga yeto ndolu ensobije ya kola. Banafe, agesa wazino gego, mwebali nyokeda nafe.